Straight to Nabumba. Chance in here, goal! She Corporate fine. Abawala bagezezaako okuteekawo omutindo, balwanye okulaba nti at least tufuna akabonero. Waliwo time She Corporate webadde nti esobola okuwangula kubanga bagezezaako okudominatinga first half, ne second half eze tugezezaako okuteekawo embeera, tugezezaako okuba nti tunoonya eggoolo eyo ne tuba nti tusobodde okufuna akabonero. Okubanga tetunawangulayo mupiira gwonna, siyinza gamba nti kiyinza otuzza emabega ennyo. Ŋŋamba bugambi nti kigenda tutwala mu maaso, kubanga bw'obanga tonawangula mupiira gwonna, it doesn't mean olina kusigala mabega oba wa still osigala opushinga. Era kyemmanyi, tujja kuddayo mu nkambi yaffe, twetereze tusobole okuba nga ate emipiira egiddako tusobole okugiwangula. Of skills. Let's see!